Neka mwana wange nete mira akakule awone wabere obuzibu epichi ya chibaluwa ya chibaluwa ya che ya chibaluwe banange kama atusati kuraba na bafena yingi sumba wenjo nenta niko kufumi itiriza kubigambo dadi viyangamba nga sina wakufuna lubuto nenga sina gwembigamba nga nzira mnyumba wali mostero yange nganga kaba ni hati chie unisa agafumu kana alina kakira konga nakata mira msumba nga niwefumi itiriza kweche marangama kasita mwami wange jali tuwezo vizo kwe wasate wali buzibu vino vimuvera munga mwongera tuja kuzala wana buibati we msumba mbebyo tujja kufumbiriganwa mu mwaka bwe guti musumba nze kyena singo kutegera nti buli omumaguno nga Bible wetu gamba nti mutonzi buli kyoyogera kimala ne kituukira musumba nayogera just ne mugamba kasita 2012 wetuuka ngenda funa olubotolo nga njogera mu kusaga ng'omanyi mubeera nga mwesisinkanye mwewala biki mu kusaga ate omusunga oloza nayitawo 2012 busaayitawo lwenafunira olubuto so waliwo ebintu ebimu bye twogera abaana nga tukula nolooza nti obwogera just naye nga wabaawo forces emala n'ekirwanisa obalaatira mu mafuta ge walimu ate oledde ebintu obikola ye musumba kaaba tulabe mu hostero musumba ekyomugeso omulungi ne wabaawo omukyala yali afumba mmere mu kikubo musumba omukyala oyo n'angamba Doreen mufa ky'okutuula wano jangu ogenda obeeko nekyokola ebiseera by'okuzaala biba bituuse ng'oyinawoku ekyoyinawoku nengamba neyanziza maama omukyala oyo n'ampa omulimu ne tuba nga tufumbira mmere waka togitwala mu tawuni musumba ne tubeerayo paka tugenda ssaawa bbiri tuvaayo ssaawa kumi na bbiri ez'okumakya mutandise wa kondakita wa mmere ye musumba ebitabo wabiteeka ebitabo nabitereka mbyebakako ebitabo byebakako kati ye musumba nenkola nenkola nekyanyamba nti olubuto terwamenya nnyo saali munafu nnyo nali mukyala mukozi lubuto olusooka naawe olutegeere era omukyala oyo yanjagalo katekali akazooka okubba naye nakavaamu simanyi nayo jagagenda kati ng'amukolera amazima bambi nga olusi agenda n'amalayo wiiki nandeka n'abannabe ne bizinesi n'akoma nga bizinesi weri ne sevingi mukolere nange nefuna kaseefu kange akawakaako nga zampa nzisaayo kati weebegera ku nnyama najembega nga boyi ye agenda dda yayambuka boda nesimu takuba musumba nentuuka okugenda mwati ne tubambuza omwami aliwa nempulira ennaku musumba naye nga sirina gwe nsobola jinyumiza n'omukyala gwe nalina nga sisobola munyumiza naye nga ndaga ssanyu lyereere naye mundawo enzira y'ekiro nenkaaba nengamba kale singa nawuliriza daddy bye yangamba singa sinaba kutuuka wano ku bulumi buno naye nengamba kangume nja kuzaala nzireyo nsome ate ku mulundi guno wenzirayo nja kuba serious sigenda kuzaanya kuba amaze okukira abako mukama ndi waba akuteeredde weekisa omukisa ne gusigala nga weeguli waliwo ayagala okuddayo naye ng'akasente kaakoma n'alaba gwe gye wadda musumba ne mbeerawo omukyala oyo nemba naye n'atuuka awantu anti renti ng'enemeredde dadi takyajja naye bambi sigamba ti yayitanjaga naye ng'emmere ampeerezaayo oluusi olumu n'ajja n'ampaayoko etaano awo nandekerera ng'omuzadde yasigala muzadde bannange era nebaza nnyo daddy wange era abazadde abalabiira abaana baabwe newankubadde bafunye ebizibu mukama abawa omukisaate tubavuma bubi nnyo musumba abaana ab'obuwala nga twatabuse musumba tuba babi nnyo nzimu gwobwa nzinga gwabakutte ku mutwe musumba tusobola na kutegeera tosobola kitegeeza abazadde balina kuba nga basabira baana babambula ekyo ekiba kibambadde tebabeera bo babasonyiwe ye musumba mpaka n'otinze tweyongereyo musumba nentuuka ebiseera ebyokuzaala nentuuka ebiseera ebyokuzaala musumba olubuto lwanumira na ku street ndo musumba boyawo tajja sirina tanaba kumpeereza kuza mu materneti sirinaawo bugoyi naye nebaza mukama nti esente omukyala oyo zeyampa na sevinga ansuza
andisa ni ya chamana na sasura unda kumengenzo kukola ni savinga ni ngula oka gundi kasefu kanga kia waka nisanga wa mituwaru jangina ningia nikula kwa shopping ningula kwa kukuyo vuma na ningula kwa nesa unembi teka teka ninga wino vija kunyamba ninga mchala njagara msumba ningi chimu njagaza ndi wa mazima kate ndi mchala mkosi ina wena tuka mbire vyo kuzara yeyantu wala mduwari ilo msumba mbambi yiyantu wala na ngamba Doreen wetu tukeyo tukubakelele bana abasawo bakulaba okubakelele bayinzo kuingiza wali mu theater bagamba olemeredwa nobo olumoto sirika mchaya msumba yanfa ko mchalo era mukama mungisa yonajali singa abadde ko banange nero akubataliko na nkuma mudwalo nenzala tata teyajja o saidi omwami tebajja bali bakya tata wange nga abakambwa aliddanga gamba kena abasanga yo ngenda abasiba ate nga efamire gyemubiramu bagimanyi eri enkambwe kati basobola kunsembera musumba omukyala nandabira nankuuma nimpayo mu ddwaliro nazaala bulungi na nenkuma ate nembeera wuwe yankuma okuba lubuto nga lukyali myezi nna nenzaala musumba ne amala n'akuuma omwana yaweza myezi etaano kati awo ne mpulira ate ekyoyo ekijja okugamba lwaki toddayo okusoma kati nga maze okuzaala musumba nga boyaz omwana awezeza myezi etaano boyi n'akomawo kati wulira ekitutwala musumba abawala boyi we yadda neneerabira ennaku gye yandekamu gye mpisemu nga n'olubuto ate ne nziruka naye mugenda kumala ekizadd tugendera tubuse omwana masumba ate saasiibula ono omukyala bambi eyankuuma n'adduka kiro nga taliiwo olwo yakubusaabusa ate n'akulimba ata yanimba nti kati nzize tubeere fembi tukuze omwana weyagamba munange saali muvi nenzikiriza munange musumba mukyala oyo yali alina wagenzi nga agenze kuziika ndese n'abaana be kati nze saamusiiba nakumusiibula kwata nsawo yange na mwana shwi ningenda ne boyi ate boyi jantwala teyapangisa nyumba naye alina wantu wabeera wa muganda we musumba nendaba ate ennaku nentukayo nenkaba nengamba bino byondiise nengamba kale okwenayo sente tupangise ennyumba tulimbale musumba ezennyumba nezibula nempulira ennaku kati daddy wange najja ate okunkeberako nga nzadde nansanga nga siriiyo mukyala namugamba Doreen simanyi gyali oba yagenda wa simanyi laba neiba gwenabuwerako gyengeze nankubye nagamba ho taata waze wano nga akunoonya era atutte n'ebitabo byabe tutte ewaka maama atutte diguri nga kapitodi musumba naye weguba omuzimu gw'obwenzi gwakukutte mubi nnyo gwe tugenda okulumba olwaleero abazadde ku baana bafe ogwo ogubambala nnyo ate kutandikira wansi ku myaka egy'emito myaka emito egy'emito egyo wekutandikira musumba ate weguba gwakutandikiddewo wansi there is no way you can resist it okikula nakyo kiba kyamaze dda okwambala ate abazadde tuukayo litofaayo tuukayo tunaategera ku mbujulizibwo tuukayo munoonyeza akayumba twakafuna musumba twatuukira wakazini brother we naye netubeeraawo ate tuli bakyala babiri oli yawasa nange nawasa kati ng'alinako n'akalumu akala kwe twasulanga ne mugamba naye wano asaagala n'agamba sente teziriwo ne mugamba kati okimanyi nze ngenda kuddayo ewaka we bankubira daddy wange aze atutta ebintu byange abizizaayo ne ngamba nze ngenda kuddayo ewaka naye oba oyagala kuddayo ewaka okole noonya ku sente twaire ku muzeeyi wange aleme kwaki okukwata kubanga empapula ezikukwata zoweze eri bakunoonya nangamba kale nze neneekyanga nenkolaki nensitula ensawo yange nenzirayo ewa daddy ng'omwana nentuuka nemubuuza daddy yali atudde ayogera mpolampola nemulimba omanyi daddy nabadde nfunye omulimu awantu fulaani naye nga bambuuza empapula za siniya fo
ni ate sizirina musumba njagala koleki anze yo kusomero wave waka boy eh naduka yo nemba yo nekaleka yo eh nengolachi nenga mbadde divwacho nagamba olaba we nakugamba ikizibu bana mwete mwagala kuwira bintu bya nayo mba mugwaongo muzade nemugamba tatu nsonywe kati njese njagala koleki kuda yo nsome naye tayi movi era nkera yae ya wangu ya yangu yako musumba nagenda nabandisa kusomero Masumba ne unya dadi wankoro nako enke wenayogira naye lero bwenti ngatuse enkera na gama kangene kusabira ekifo ne tugenda naye nasabira ekifo kusomero mama asigaje omwana banange katukomewo tuleme kudduka mbulango bwaba kama baffe katonda Wangu zofe. Wange masomba. Katukele masomba bwentilize duvuzi. Masomba. Bwentilize yoke nao. Wenatoke yo. Dadi wananziza yo kusomero. Nenzira mo senior three. Nitaandika bupya. Senior three. Nensoma bulungi tamuzona. Nensoma kati esari tamu yatuuka masomba. Ne wabawo ate okusikagana masekati gange ne dadi nga boyo amaze kudda boyo oyo yamala okudda namusaba negayira dadi nemugamba dadi nawe wazaala abaana abalenzi nemugamba onaayisa muno bw'otyo manyi ku kyalo kuno oyinza okulooza nti bonna bakwagala naye omuntu akwata mistake emu bw'ati n'akola ki n'akwatirira awo nemugamba tomanyi mwanyi nanze otumanyiza okuwa omwana olubuto ate naye wakukyalo kuno nabako yisa bubi nebagamba nawe wayisa mwana wagundi buki bubi tutangaya kuwanga platform kutana kumuoleza nebyo wali munsubi baleme kwata boyo nangamba yoro zanze mwanyi ze muganda ugoyo gira bucho nerama Nei awa muka kwa mtu chorumu. Ambise manji na ogo yogira hocho. Munga mzei mwleke. Nei unko biro mwleze. Nei munga maka chuma nyifu na yoke sendo we dadi. Na afu na ye mituwa lukumi jayaje na aji kwa sa dadi. Nei na mokiri so kuda moko la chiko kukwala. Nei na munga matusembera mwana wange. Nei munga madadi zengenda kusuma. Tufa ingenda kusa nyusa. Musumanga nina kata onjize ndiza yo nzira yo kusomero. Nesoma bulungi sadi tamu awo. Nefuna mobozi kata te boy ngatamba buyambi. Kati muli munda muza nempuire na kubambi. Tata asasoyira fizi. Nsura uwe nino omwana yagule yagulira omwana wabalwa dedagali aye choka ka boy ko kali awo kakola. Ninga te kampa buyambi. Omugamba ko buyambi agula chikopo kya mata. Tagwira kwa sukari sabunu tareta musumba nempulire naku nekwatwa muzeyi naku nemugamba ne muzeyi mumenya lwaki kati muzeyi naye natandika okufuna ebigambo by'abantu ne bamugamba omwana we tasoma oyo tasoma agenda wakafubuka akyali kukafubuka ake naye ate nga si byendiko ate nga togera ku ssimu naye nga siddamu kumusisinkana musumba kati olumu nakwata obusungu omwana yali mulwadde ne dadi na yeno kata atandise okunyombesa ne nkubira one simu ne mugamba omwana mulwadde kaboyi kaboyi ne kagamba sinawo sente kati mulamu wange najja nanzibirako nangamba ekimanyi oli wano ne mone yaleese omwana omulala ali mu nyumba boyi yakujja ku ssomero eyanzija ku ssomero ate kati asitudde asitudde omulala Masumba saalaga mulamu wange nga kinyize muli mutima naye nga nalina obusungu bwange kubanga omwana akaaba ewaka dadi ng'omanyi oba omaze okwonoona osa omukwano ogusooka dadi aba atakyayikuyinaamu bwesiga agamba saawa yonna kajja kukolaki kajja kugendeera nabwawo omusumba mu busungu nengeya nekwata ekiggo nenumba galo mu nyumba boy teyaliwo Bali mwali kumpi mpi. Twali kumpi jesi twa mukalugudde omusumba ekyewunyisa nende komwana awo ningenda nenumbagalo nemusanga yeebase nemugamba leero nno tolutondo ojja kumbuulira okimanyi nze bandese okusoma kwange ndi wano mbonaabona n'omwana sina zimutwala ku ddwaliro gw'oli wano olya birolex nabyo bali kulimbirako ate yalina muwala wa kusomera omusumba nengamba leero kakuweddemu nenzigalawo logi nenkuma neti musumba ne ngamba leero luno tolutonda
omu kufte yali kugondi kalibasi yemu mwenda mulibache fwena tuli bagisu mshumba ya bagisu ogeyo mkono kwa omu gisu kutegera mshumba na tuwe kumira mnyumba adamantu bala bagundi bagamba oyo mama gundi yazo oyo oyo waka uyo tumumanyi mwangu izeko watu mwangu izaka agenda kuto mwana uyo nga tuwe kumia nziga doro jibaje nebasamba basaje nebasamba oruji tujide tata zitidada mzumbata obusungu nga bako ambado bako negotia tawo inga chari nye msumba mkubiamo na imiri na nentuka mkasela kukuvuma dadi wange kururwe msumba ne mudamo nevigambo evita sana tena amana na ansasura mwecho msumba ne banku hata ne banfurumia nenko mawe waka kuru dadi nangula nesoda nangamo tiyoo nangwe kwato geno nye sodo mwundo mwatoli damo mwundo mkulu wakugamba ya wala vye na kuhoni nga kukafubu kako nukulachi nugana ya suyo mkulu wa watu kalawe wala ba iye mkuziza yo kusumero atebi otandise awatene zitira dalo mkwano gwata dibambi na atandiko kubanga ayomba nekula asadi tamo yo msumba nenga nkula munaku na kana ngakabambi ngakana kwa nenduka nengamba na yemu kama mvuka wu ya kwa mauti ya kubidesi mtu wachi olumbia mmakagange yali anti ya msumba yali anti ya na isi tanyo kola kabuyo nenga nakatandisi msumba teka sirika manzija kogo nzija ngata sobole na kugogela chintu wade la bamu nenya mamu gambo mwana ulinda wali uwazara wa mwana kumpi ule tuto mkazi mwenyumba wano kumpi nebibe lao nenga msumba sija kubona abunyo mwana wano siye yansa wa kumuleta kunsi na mwenyo kila mutima kande kwa kusuma ngeende nkole ndabiriro mwana bambi tuse musinia zi mazeko ate dadi na yenda bambi mwenye girizanyo wadenga anjagara nenga chimunyiga bambi oya fuka nseko ngo manyera mzadde nga mwana ya zadde afuka nseko kucharo bata niko kumogira kwa vila kizambu muna oja kufuna urubuto nga kawala kajindo chitegira bami nga chimuru manga tasobola kungamba nina chitegira rubuwa nyuma nga machamuru manga bambi so wendyo nende kukusuma msumba nga manenja kudanga mfunye sente kanjira nkola kuhense vingira kwa mwana wange boy ne muleka nende kwa mwana nende kila mami na ye msumba wa chenera bide watu wa mgambi ya ntino katika ngende nkulele kumwana una kule huku sini yafu ye msumba na zikiriza bambi na hapa ne transport tuwa la jingenda nolo tugenda wa tugenda Sudani msumba tukulosi nze mpaka Sudani ye msumba tubose boda ani yaku gambi ya nti waliye mili na ina u kazini wange na iwa family aina wotero Sudani ye ya kuwalira kananga majango gendo kule waliwe chifo uja fune sendezo kusume kuwa kuzemo uja kolachi uja kuda usume wabalu wache stani wa malo kwenza habana abubu wala kusula kubantu wabata ina abubu na anjiziwa iya msumba wachiri ati ila nutani kuku wanyabu nyaba zade ati na winubu na abu na numwana iya msumba ato mwana umuwala msumba na dada ababidi mkira seze za wansi chima chizibu nyo kudawu chiba chizibu nyo poza waliko unga laika tuse mu university ya sobolo kuguma na dayo ni yezi ne kilasi za wansi ezo itanyo kusula abana ni wadayo ila abali mirirwa msumba chena badene ila videwe na ingila sinia wanao mami wange ya gwedaru mami ya zara na naka ingia sinia wano ya gwedaru kata ate gwende kede omwana mwana gwende sewa mwaka gumune wiki imu kwa watu ina wala wapumuti sina walala ate sobala mtu wala wawe ni nani mtu utena edadi ya gana na gambo mwana mwleke wano kati nze nengamba boy olaba ngembera z'omwana si nnonjo kola ki mujayo mujayo kuba mami yena ali mumanyi tasobola kubeera wakawa kiva kimulinnye adduka n'agenda nayo ne bamunoonya bunoonyi mama
Mwetu wenagenda msumba. Niyo kumanyo wawa. Echiko wachikoni mwehawa wachikoni. Haya kerezo anesha wandikibwa. Echinyumede chieta gogu sumako. Ngero kumina msambu. Olu nyeligidwa vili mutano. Mbo mwano msiru siru. Mbo yine ke wachitawe. Fantastic manga. Erabu bala gazi bwa mukazi. Ya muzala. Ambi. Mbangero meka. Ngero kumina musambu. Olu nyeligidwa vili mutano. Anyono mchala Sophie. Thank you very much. Kwa gamba wafuko bwa yine ke ritata. Wait, Musumba. Ni tugende Sudani. Unakurena tuwari makubo tugenda Sudani. Nefuna accident yokubiri. Ni motoka. Wagenzo kule li Roma. Agenzo kule Romana. Nitumala wiki mbumu siko ngoma ni Sudani siko Musumba. Nitumala wiki mbumu. Ne atinga toso wala kudama vika. Na ade nenzila mwone nkaba ni ngama ziyale so mwana ziyale so kusumero vivi no vyata vya nsanzi na hine tumane ne batu sikayo ne togena teto wako siwa jirunji chayo ne togena msuma ne tuka ne tandiko kukola ne kwa na mganda wangoyo ne na watu mwezi gumu tansasula ne uza ne ate sente ziriwa na ngamba umanyi kuboda wali tuwa sasulira wali wa tiket jebasa bao kuboda tu wako tojirina ngoteka yo sente na kusasulire sende kati omwezi go gumu ngenda kukola chingenda zisala okoze na wayo kuboda ne mugamba kae ne sigalanga ne kola mazi ngola ko gundi nze gundi kasha ya koma we Uganda nze sigalanga ndi mu business ye ne kola musumba ne nkola ne nkola ya namali miezi 5 ngatajja ata abana atokusoma we kodira mu musumba tampadde sente okusoma kuzemu ate taliwo imani ngama mukama kambi po hivyo okusoma kanjira mbiwumuza kubanga sina wengenda kudayo ni waje saa zino sigenda kudayo kubanga sente zinzayo okuwe Sudani paka Uganda sente nyingi najja ne mwahandi sasulako sente taziri wabulunji veshe vichi nolaba tu balance nze vitabo sente taziri u musuma na uri zenaku katato mukasera ko ne bankobere simuntu mwana mulwadde mwana yamara almost 1 week mudwairo musumba ngajudolo buto mpewo mpewo ya muita mukama mama ni ati ngoe ngambye mama wange kati ye ali short tasobola kumanya ebya abana kati kolo ezali zivudde yes ne kamara nakaba musumba ne negomba okutambuza awe bigere nkomewo otuke sisobola olo tata yakubira tata yankubira nabe wabe ne bankubira ni magamba umana mutuwale mudwayo nzingenda kuweleza sini anenka za brother wangu sente za elwete ni na pe sente ni mba tekela yu ni ntuma mikuano jange wali kumpia ni magamba gine mbulu na kumuba munda vilomu anembera ziri zitia nga mungu vila simu ni nga nzendo wesa wanga mba mkama munda nga oba wa magade uyo muumu ne katinza si chaina chenyiza kola musumba wetyo ni mbele Sudani ye mwana na aterera ni mara yo miezi mukaga wa muganda wanga ungatansa sura ningamba najja kukola kalate wake no mwana daddy na enda kumuwa kwa center ward na mdisappointing obutasoma na ya atiristi musumba wetyo ni mfuna connection nao maestra na kola connection za mwangu yetaru wao nyinga na katuka Sudani wa musumba ne wabao boya te yajja binati baliwo abawala bao binasango baina kazi ndi otuka boto baina kukua boyo na mekuvera namba lesi nga batu itafu ya bata ina boy namba lesi kati nga bayo ina kufuna uka boy mkulachi mfuanani kati mana katuka kwenye vale taka boy yako kaharika na Kenya msumba nimbera ne boy oyo na ina gano rasuka nze yaka vamo kuzaya hati nzira mku wagare ningana msumba nimbera miezi 5 ningana nifuna connecting nakuyakuleta iye musumba nefuna umulimo gokola muloji nenoji Sudani jetulie yu Sudani iye
Oyo mufubuka na afuniru omulimu ogwo katawo nakkirizira kana akaboyi nenzikiriza katawo kati ennaku anti y'omwana eweddewo omwana ateredde ali waka nenfuna sente nembaweerezaako awo nange nenzira mu bulamu nentandika okutereera musumba naye kye nebazalo gyeri mukama waffe yali atugamba nti ekiro ekiba kituuse nga kasitoma abayise temugendayo kuba bamanyi emize gyabwe togendayo maneja yalina okugendayo gwa akirini nga togenda yo musumba ehane baza mukama nti unakola yasobola kwa bulira amazima yasobola tubulira amazima era ne mukama nange nambika kwa kasubi nga sifuna ko connection na abali mochi abakastoma abali bazze okwebaka mu musumba nenkolawo omwezi gwali gumu good enough company erongo sengudo ne bajja ne baretinga loje yonna kasina bakola obanga dene netulane tudda mukukuba kalulana asigala anaagenda mukisomulonjize nesigani nkola nabo nesigala ngechakirininga twasigala bawala babiri niyinga wenzi jaku ya waka ateje chogo siru wenzi jatengenda waka boy sisula wadata wemba nkomye ongena sula waka boy obusente bwende sebo nanga mutwala waka boy tubulireyo tata mwako butini katulo wafumbirwa musumba anafumbirwa wali wali mufumbo simana kati ale ne Sudan naye mfunye yo kaboy kali ali nina babiri musumba wengenda Sudan mbera noli wensi jenu mbera nono tata omwana tato mwana yeraba ngandudeyo nye Sudani yenafuno mwana na awasa ni vintu kakonta awasizi nengamba tisoke awasizi na echa anu mamusumba I was really heartbroken nakavira mwezi mulamba nenge chinkava chisibu kama tandesewo niye na kujempi semu nenduka na wandoku la decision ukuleko kusuma kururwe ate na maya na kore chinzengecho chasi ngukunuma omuchara goya wasa yali kazini wange kasina wensobola kukola era lutalo mwana wa senga kasina wensu mungere ndati ya bako zisa lozi ya damu fami ni mpu ine ndani kuku ile na kunene jiso ni ngamba singana sigala kusuma musuma ni ngamba nene kichivechi kichivechi sija kurotani so kutoba nesali so kutoba nesali so kutoba nesali so kutoba ni ngamba kichivechi na kubda yonso me mula geti wadi ya yonu na future yangi na ye te ya jimala huyuna katine nyamba lovusungu nechiru ya munda muli monze na gremu kira abo musumba Sudan nembeera yo kampuni eyo weya tukkiriza nenkola nabo nakola mwaka gumu nabo katunaatera okwata ogwokubiri nga kontrakiti mu kifo kye baalimu eweddewo nga balina okugenda ewalala naye mu kampuni eyo nawe nefunayo boy omulala musumba oli yagenze ninono omulala gwe nasookerako kane wajja omulala mufumbo olutotandise kwenda musumba kyekyo naye nga kyali ku kiri ekintu ekyange ekyokwematiza musumba nkyakikola ngaze byaba okubeera n'abagunda ababoyi ebyo sibinyumiro naye embeera zeeka awo musumba nga nkyakikola so boy oyo naye yanjagala bambi nga njagala bufumbo naye ate bufumbo bwanjagazi yalina omukyala asooka yali Sudani bwe baali bazze okukola mu kampuni erongose enguddo yes weyasange anange nakwana nange nenzikiriza kati nentandika otegeera dda nti alina omukyala ye yangamba musumba kati gwe ng'oli mukyala ki omukyala gwasinga okwaga abaana ab'obuwala kati gwe ng'oli mukyala gwasinga okwaga ati oli asooka si mulungi we batugamba musumba kwenali nebuuza abaana abawala omusajja ajja atyanga mufumbo ng'otegedde nokkiriza asooka kunyonyola mukyala agamba oli gwe gwenjagala oli natomera naye nga musumba aba alimba atunaalaba munange obaddala nenkubira ddadi simu
Nagora chida jenaga ma, hey, ufunyo mami, hey, awano, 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 sanyusi zako. Nga mangena mwule tasawa yonanga, sovizo msumo, umuleza sovizo kujia waka, na yogela kone daddy, ena nangoela kone shopping msumo, yali nene. No, ye boy, ye yanjaga nenda banga we, wow, apade kusendi. Nenzire tani pa muzei na gula muzei ugwe na gula mami ugwe na gula jajazara mama na guli la batoba anga abanzira kubuna anchulu amazuku chala iya amazuku jatanda wakotoka wakato chali kumulima jansi angwe de shopping na tugena mulu umulo anange nenzi jansanyo sehe na ya de jobu sila denzi ntukira te kukaboi karate kakomye onze kukwe njagara vichi vichi leo kumena ina tamira uliboi msumba ngamba katuwa kwanja gana sisi chasobora kuruwa nila sawa zini kubanga ulio mtugwe watu wala muganda wange kuba kusualo kwa maanyi ilani ailaba atu nevanda wabate vambala mbubu ungu ni mga mnange haa katuwa inu kusara uchi mkogena nori ugogena nange nila sija kuruwa nila nga ya gana muruwa nila nkula kabuyo onano vya gende nzenzile u nanga aone nti ama ninga mangina kusuali wakula banga na kasenti ngozeo njirira maya wakula banga taso wakugidango ni msiufu taso wakula banga kasentu zina kuhu iya msumanarika musa mboro njike mfunye nga mbula nekungwe so oliboy wenakoma we wakamu sumba netudayo ngechugagunde weddeko kumula kuweddeko netudayo 2015 ni iwe natuka msumana ina akatuka wendi nemberanga wakati wokuwa wakano wawe baso tegea no kutategea msumba nienda waluwe chinte cha jangana hakaba waka ntuse wendi nzize yo kumulimu ya sudani nechijia msumba nechinsari mbili za kumita box mchiroto wana wakati wovera wevasi wovera totegira watulonga tukutuwa ajizizao nensisi mkani ngamba gwana kutumie nechingamba feba tutumie mchala wali tagulukose msumba saa tegira tama nyatichie chandiko era boy we yaja msumba tolo za relationship ya liwa ya tandika kuyomba na ngamba sima igwe unakachi sima nyo inaburu ade atenga tuwa kula testi msumba nga fena tuwe negative boy ya yomba ya yansu vizo kumpasa boy na uwa mchala uwa mchala ya koze shopping kata atono onomuto yena mga muna ngeze ngena kufumbira we just we are just friends zenjagara kufumbira nga na yo mbuli deko nevya boy yoyo boy watu yacha nga msumba na ina amenye umutima ugoko vili na yongela kuchiwundu kati yowe sudani ee yowe sudani nesigaza nenzila ya kate wap boy yoyo wange ya soka na yari muna Kenya na inga kola sudani na ingu mira kuyo ye na asangula maziga nga ya asangula maziga gawa amenye msumba wendyo nipu inanga neta midu wanga no kukula sichaso wala msumba juki atuwa itukula mkampani yemu na hata andiko kumpa hirize bingungo umanya wafubuka nafuna chirijekso ni chari chama nyao na yes sima nyo wachajarwa chichindu uruwa nyuma lukube wakaya msumba wechandu kako ni resigning omolimo ni mpandika gundi ya lete yoku resigning ni resigning nebampako gundi prestiza nga kasimu wao neta andika life kurange 2015 na msumba neta andika kukule mini mwejange kurange nekukula nefuna msumba neta andika kutuna mevu neta andika kutuna sumusa maandazi nga vifuna sudani hee sudani neta andika ukula business ngekuze nefune ngato netu mabanakini newande teri ngato ntunda sumusa ntunda maandazi ntunda ngato kati unalichari wa urumu niye mkwano wa nangamu ni dori ni goto sabo badeche changutu geneni no msumba wa angenu asume sabolu unye ni ngamba wo chino unye kasteri mbade mbinkola furumane tusande sisaba msumba wetu nizikiriza ningenda mchachi ni yali abalukole msumboyo na savisa na jie waka na achari ngamba ni walukuka ni mwa msumba na lukuka zina lukuka vili ngachari na mwe hiye na lukuka msumba ni wakati wanunga watu zako ya mikono mba protestani na wana watu watu zogulokozi msumba mbulokole bunyuma
Begamba mokolera vurugu yena. Iye musumba. Aye watu nategera. Wange nja ulukuluko kanu kushuka. Iye musumba. Ate nukusumululua. Ebintu ebisatu tujja tuyogera ku program ya feno. Okulokoka, okuchuka, ate olina okusumulula. Mikono jafa abalonja inzo kwangu labi kubalokola abali eyo. Nenga byebakola tebikwagaza bulokole. Iye musumba. Iye na yo manyanchi yalokoka ne tanachuka. Ate waba yachuka tanasumulwa embera jakola atya. Jali mu byonna tujja kupanga tubiraba tukomawo tovawo. This is a kati nitu nisiganga ngenda mchachi nga wengkore mili mojangi ni ya makata wa mfuna nye chiloto nga jaja zara tataja nga ma nkutwara nkutwara nga ankaba mchiloto mulinga mga majaja guwafa sisobola tosobola kuntwara nga nga ma nkutwara wengkaba nyunga nga ma guwafa sagara ndeka nga kolachi nga ndeka msumba ni nkola business ya nga wengena no kusaba kati neta ndiko kufuna yobu goyo obunyirira awo nienga chai mochi ya chiri boya andese katinyaga na nyini se andave nga nyini ya kolechi na demo andave musumba nienkolechi nienji ya na magezo kumwediza nienfuna lai nienpia musumba nienmu kubila nienmu gamba nze musumba gundi unayemu kama yanda ze nito ino kuwaso umuala gundi kazi boy ine vimutabula musumba chuna gamba mukama ni mugama mukama ino mwala gwanda zi ni hiyo mwoyo simanyi rinyali ni yoyo yu mchala wa musumba nenga za mweli za message musumba nenga nefulati nze musumba kuwanga chusiza laini ini ya yanga ajimanyi katinguze mpia jengkorachi jemufele lako musumba katina yoyo kumanya alimu gesi hata niko kuteka kova ane wanwenyele ze na ambeyo mweli za message wena chita gyanti baji no nyeleza ako musumba ida ini nenji blocking na nenji sura nenji menye ningamba au kakoze chika ganyo musumba katu mkwano kwange yanda ge wapasto yu nangamba nenze nina agundi wange asiunga kukitiba gama tino msajyo mfumbo tu yoswa mwega kubira na ye musumba uli mfumbo nga wengu gambi uchina maro chita gira nga mazo kukuloku kukulio kutufu kwenye kukuloku kutufu yes tunatuka ngana kata nikao nga mpuri ilansuma ni musinia wana wandi kevin nenga mbansiri ya gala masajo mfumbo nesta mati ni nachikuma chikuma yes nachikuma nenga ata yu mustani ya alwani sokula wando inachitu ukirize chuchuga masiri chikola musumba nituka musumbo umfubuka nga achita gede nila ini nembibu wako nembye sunyua nenzira kukatonda wange nendani kukueleza musumba mami nanja gala nyo nangu nyambale vipa ngama amana wange gunwa mubili sigugo nange musumba sina gulaba mubula umami agendo kuwasa ya ina gulaba ngatanzi kiliza kwa ambala lugo yu open ulaga mikono musumba ina ugumbi ngata angamba neda uba westaza ngamba uba westaza watani sokunku banjiri ya utu kilibu uba westaza abantu nagamba ufa wasaja tulinga bana tuwe diro kulaba kumubili gomuchara nengamba musumba ye nange njagala nengamba ni musumba nechi nuna chilichimu mama wange ya gwedaru nangamba katuchimanyo umanyo kusiba nengamba yinja kusiba netu ingila mkusiba na kusatu nefu nechiroto mkusiba oku nga waliwe vize yebi ngamba ho kana akawala kakoze ekintu abantu abakulu kye batokolanga nenzira yo nembo iro musumba nangamba obulwadde bwa mama it is a generation curse
Nambuze wame wali wate ne mugamba musumba kitufu mami jazalira bonna bakola ki bagwa ddalu ne bagwa batya akaseera omuntu watuukidde okuvaamu like on embeera gy'obuseeko ogenze mu mbeera erikwata eristika oba ofunye kasente omuntu waggwira eddalu. Nembao, nenziramo nefuna ekiroto nga ndi mukusibo kama wamusabira nashirira mama. Ye na terera musumba natuka wantu nti mama. Mama ntana wa musumba. Nera sigara. Ye katuduke ne walale uwo. Nasigara nga asaba musubu tulibu wanga amaze okuterera. Ye musumba. Nasigara nga asaba nenga kino manjagala mba myaterere. Nga asaba ni musumba nene ya nentuka wantu nensaba nabwere nenga mba mukama ndaba nze ndi mulungi naye mukama lwaki mama wange tumuyamba ate nange njagala mukama ondeetera omwami njagala nange ondeetera omwami musumba nesigala wakati musumba onambita nangamba Dorini jangu oina boy ne mugamba ye nangamba webaka naye ne mugamba ye nangamba no muyononye muyononye ekyo kibye mukama nambe ekyawandika kyali muziti mu Corinthians ndi mukama akola ki ajawa baba kozo obwenzi ambaba bwenzi tayagala abebaka kukitande kimu nga siba fumbo engamba nangamba kandetera boy ne mutwalira boy binaino muna Kenya kati olunaku yagamba ati katugende sikana abazadde ba boy nyogereko nabo musomba nebigoro kukabino ebimpa ebinondola mama omulenzi nayomba namvuma akatali kalamba nambuma musumba nangamba tenja kukuba nkuzeye nkuweke voice nkutwale Uganda nange nali siri mwangu nange ngandi wa busungu nangamba hey nange nemulumba kumulimo gwe nemugamba okimanyi nange ngenda kukuba nkuweke nkuzeye wa mu Kenya musumba nenda banga bimpisiriddeko nefuluma nenkola ki nefuluma Sudan nenkoma we waka nikumawe wa mzeyi nimbera kwao nenda banga era still sijao nifuse chikolimo nifuse chesta za bambi eritata nabaganda bebazana nti bachamwa chitiwa bamugamba gokirizo bwane bononeka no sigalango chabwe sembereza obambi ngamoni ndandi solumira mzeyi nganga ne mzeyi namukolera ki ekiriwo kiriwo atenze chokulabira kwibona abanzira ko musumba ngomanyo aba omukuru gobele chokulabira ko banabaddako ino kubatekera omambo balabe nti ni sister wa omukulu yakola bwati nekati wabanze natandisa bwenjo era abasigadde bonna mukama kyabalu musumba kiba kibalondoola bagamba tukawana kasitane sister wa fene yakola bwati ndaba dadi teyamugambako musumba nembeera awo ninji ya magezi sister wange ate omutunga kyenkugambye nti gwe gw'omukulu kyolaze bana abalala nakyo kibalondoola naye nabibwako ebyokusoma musumba nagenda n'afumbira ku myaka emito nga tana nakweza 17 nampita nagamba Dorini jangu e Kenya musumba neŋŋendayo ne bampa omulimu gwakola mu kiraapu nansaabi ng'omwenge ani akuyita sister wange omuto akuddako yes yagenda ye nafumbiro yes adda kubana ababiri abanzira kweye wa kuna ningende Kenya limampa omulimu gwakola mu kirabu eyo yali ya Nazara nimbanga nkola mu nezyanyamba musuma nabayo nga sinyede ku mwenge naye ate ne umumwe nafunira bwo emirimu nagyo gyanjawulo okola mu loogi kati ogenze mu kirabu musuma wate sitani ye wakole gwe yali asoma ofuuke ki nali njagala omutuko wa maji ng'ebiroto bye nali ndoota nze nga ndoota nga ndina Museveni imusitulidde gundi mundu ye nga tugenda kulwana kati neŋŋamba nange ngenda kubeera w'amagye musumba emirimu gyanjawulo kati kyekyali mu ndowooza yange ekyokubeera w'amagye musumba bwekyo netuuka e Kenya mu kirabu mo nefuna booyi naye nga mbuddeyo n'ekiro ekyo olyo booyi yasooka yanzaalamu omwana ŋŋamba kamuwa ti nange nina kukola revenge mulage ti nange nali nina abankwana nemugamba ojja kiraba omanye nange baali bankwana kwe nafunira booyi oyo nefuna olubuto musumba ng'ate nga ndweyagalidde nzireyo nkole ki nkole revenge kwe nafuna olubuto musumba nengamba booyi omanyi nzira yewaka nagamba lwaki ogenza ate olina olubuto lwange nengamba ngenda kudda nentuuka ewaka naye ngaekindeeta ewaka nkole revenge
Yono tata umwana ya kuzala mwana. Mkule kwa revenge. Katilanti na wacha kuliko. Na ye murumi kubanga yanu ya musumba. Nga njegana ye murumi. Kati umurumi zaache umurumi. Ani na njegana na ye asigale nga ye. Ya chindu chia mkose na ye nga asigala yogila kwa gama. Dorini ya chinkola. Nga nangu ya chinkola nga nemesezo kusoma. Mbumye tata wange muswazisa. Ate na akolachi na ndetele yuzona ayusuma yeri mwe lintu yeri jofu noluto ngogena kusu ogena kukula revenge kumasaji ya kusu ukako ate ya wasa no puwasa uka yono luto ogena lumazo kuloru na jana mweze vili umanyi ya ya nja garanyo nemu kubira simu zeki nemu gambo uliwa na gamba njiwa nemu gamba jangu nja gara kusisi inkana nga chenja gara alabi tinayesi mu gamia tindiru futu musumba na chenja gara umukola ichina mulu mademeche ravira nemu gambo mayinko miyo wakati plani chi nja gara tudemo tukorechi tufumbira gane wade wawasoli na ye njagala tuddemo twagala ne kwanga yali ne yacha njagala bana bazaje bagamba nti omukyalo wabola olaba agamba nti ngena wamwe abate yera bila kaboy kali agawa gali akasoka kati we bitu we byali musumba ye basaje tubagana abakazi babu kubera babasindika banove adayo kubulio waso kulio kwazo kati akasoka musumba teka chawa ye first card teka chawa mchala go chawa ni ate muna atisa abasajama ndi mutabira kubunke lero zeyo zeyo nenge chindu wala msuga mati mwagara msuma kukuru na ina mchawa nenge njagara mmolo mia ni mgambo uliwa nenge mwa chimanyi nero njagara mbele kona awe ni mgawe netugenda netuingere lojiwa vene chibgwa ni waita yu mwezi gumo ni mkubira ni mgambo chimanyi ndi nolo utolo na toluro nasanyuka nenga ze chenjagala kumukola ko revenge ne chimulume nasanyuka nagambo wanyi nasanyuka naduka nabulira mama we dori na erubuto lwange bichi bichi ngamba yesani ko kutambula demo kufuna olubuto lwe kati echo mwena kuta makate mama musumba yo dilema sijifunanga ko wanake yaba abachala mulina ebintu musumba na yao kumanyanga nalima ze konona msumba jinsita gambi ono boyo mna kenya nafuna kutani kile waneno wetu lipsolo kuhi kwa saganyo vulu nji walo chenye ama zuku gamanti nochi ne mungami ya tinyo o hiruvuto saga la kareka kumanga lija tu confusing hiruvuto hiruvuto re msumba ate ono tata o mwana itacha na yeta mpa kujambi gwale sekinyo gwe nali sekinyo wolo voto tampa buyambi musumba kati wolo sivyo ono nikasati wolo sivye wali jasiti mutatida koni na chinjagara kuhisa nitu kumu visele vyo kuzara ngomwana alabanga siwe na yechi murume musumba atena ina musubi zento mwana gwenzi lako kuzara mulenzi nga manyidi ngena kuzara mulenzi ate ya ya gala mulenzi baza deba wala nga checho chinjagara murume zeko musumba mwendo ni adene nzira ya uomuchara wange ya nkumba na rubuto wa soka adene nzize ya na rubuto wa kubiri inako wabwe chwe ya tandika musumba olina ya nagano kumpele za senti katine tuka wantu nenja garo kujama rubuto ne mene tagara musumba rubuto ne rugani sito to confusion mwana wange abantu abera mu zidabanga kuba kwetabulwa kutabulwa kunyine musumba aba kiri aba gondi ekibi musumba kiba cyango cyeyingiramo nesi cyango kifuruma ate wogo kikola tusobola kumanya kibi kiba kiwoma nno busibe bwa maso sami chenja gado okuyisawo wali maso musumba chenja gado okuyisawo wali ndi wenali Sudan ono boyo munakenya na mane funo butore ne mane ndujama iyo nenjuwa umusayi katate nani njagalo kuiwa gokubiri na iyo mwana ya gana ni nguma nu mwana mchare ya na nkuma isho mkiso mubi mwana na abu wa munga wa miezi musamfu ni nzira ya temu duwa ilogupia
taza atajja mama ye mumanye mbeera ze ole omukyalo ye yanjanjaba namala mwezi mulama ng'omwana ali muwale mu intimulation awo musumba wenayimira ku busumu nengamba ekimala kimala abasajja banjoze nnyo banjoze nnyo nembalamu sinzaala taasoma nengenda kwenuma ate nga tunaba kusoma musumba tewali mulimu gw'ofuna newabadde ofuna omulimu pozi nga bakukozesa bukozesa era okomekereza nga tolina gy'ofunye kubanga oba tolinaako kikuwanirira wadde okubala nenawane ekipapula kyange tewali musumba nawuliranga ennaku kwekyo nengamba kangende nenyemera mu busumu nengamba kangende ku kyeyo nkole ofune sente enkomewo ensome ngende ku kyeyo yes kuba nali sobola kugamba daddy wange anziseeyo kwekyo kye nali muyisizzaamu nagamba sijja kutawaanya daddy wabula kankikole mu kyamanga nze nange nzije musanyuse mujjeko kiri kye bamusekerera jjukira ab'ekika tebakyamuwa kitiibwa kubanga abaana be bonna bayonoonese nze nakulembera bano abalala okwonooneka musumba bwetyo ne omwana oyo wenamala emyezi etaano nemutwalayo nemutwala ekinya musumba nga sisobola mulekera maama kulwambeera ate noono omukyala sisobola mulekera bambi kuba naye yali mukyala nga naye ayinaakinyanayeteyakuwasa teyampasa musumba weyayagala okumpasira musumba ku lunaku olwo ne bamubba edduka lye lyakola nga buli agambako okumpasa musumba tukomekereza bwetutyo nakitegeera oluvannyuma nakyo kyali kikole mu ekinwanisa obutafumbirwa kyewaffe eyo kubanga ewaffe tebafumbirwa musumba especially abawala ebyo musumba omwana nemutwala wa myezi etaano nentuuka ewa taatawe nagamba okomyo nengamba nkomyo naye ngaekintu teyo kusuula mwana egamba at least musuule wa taatawe nememuleka wanaali nga kabanga kyako kusuula myezi etaano musumba gwe nga tebakusuula musumba abawala abasuula abaana gwe nga tebakusuula maama ku myezi etaano musumba ebyo byonna nakula mbiwandiika nengamba nze sirisuula abaana nga nyomba naye ngamba omukyala alekawo abaana oyo aba taba mukyala aba tayagala baana be era nga nze nkyawo omukazi gwe ndabye nti aliseewo omwana we agenzeomututte nenkyawa n'abaana abajjamu embuto musumba nga nabiwandiika nengamba nze sirikola boshoni sirirekawo abaana naye byonna bye nawandiika musumba nenkomekereza nga amaze kikwaki ngaembitukiriza bwekyo omwana nemutwala musumba akaana nakaleka mu nnyumba nawandiika n'ebbaluwa nasooka nenkaaba amaziga nengamba mukama kaali kasajja kalenzi kawala kaali kalenzi ngamba mukama onsaasire ku kino kyenkozi kimanyi nonyonene mu maaso go naye nsonyiwa ku mulundu guno wenaddayo nfune ku ssente zino jakudda nkole kino n'omwana wange kubanga singa nagamba omusajja nti omwana ngenda kumuleka oli omunakenya muzibu yandikubye oyoseerega naye nemuleka mu nnyumba twali tupangisa nekebaka bulungi nenkawakyayi waako nentabulaomala neteeka mu botulo musumba nenkwata ensawo nenkomawo naye nga nkomyewo awo makati nfunye ate omusajja omulala mufumbo laba wensuula omwana eri nenkomerawo nentuukira mu loogi ndesekaana ku buliri tewali aliwo balirwana tebamanyi nti ngenze nenkomawo nasibira mu loogi n'omusajja omufumbo naye asuubiza okumpasa kati wewe n'oli onoonya kuwasa ye muntu akuteeka mu maka ye musumba wenatuuka awantu awo nendaba nga bonna buli agezaako okumpasa yafuna ebizibu nenekyala nengamba naye lwaki buli ampasa bweyayagala okumpasa ate yafuna ebizibu ate nkomekereza ku bafumbo be baagala okumpasa ate bamala tebampasakikulima ekyo kyolabekyokikulimu ky'obwenzi mu bapya eno kisomesebwako mikwano gyaffe ekyobutafumbiro bwe kibeera kikusuula ku mufumbo kikusuula ku basipaamu doona akuteeka mu buteesi neyeeyongera ebyo ne waaba nno ng'abadde akwagala bitya
Musumba bwe batyo natabala mu naye ebibyo maama ensusseeko olwaleero ate ng'ekyatuleese tetunakikwatako tugenda abasajja bafuuse abasajja abasajja bafuuse abasajja natuuka abantu ne mbategeera nti abasajja bano bajja otulimba waliwo ajja musumba n'akugamba ng'akukwaniriza n'obugambo obusendesende nkyera bagwa kuwakikolimu olowooza bonna bwe batyo bwe bakola n'akugamba wekikolimu ofuna bakulimba Masumba tutuuke mu looji awo tweyongere Muloji, mwami animbia, agenda kumpasa, anti bachi mkati batu kanga wantu neba abantu omujalo omugamba nti omwagaya bata akiriza, kati nebachusa sistimu, nga ugama tingenda kuwasa. Kati jukira abamu, tu batu chamukide, tu agala obufumbo, kati wako gambe chogi ingenda kuwasa, ayaya no yangu wako mangu. Ati. Ngogama awo nefunya agenda kumpasa, na yenga uwa, ya chago bachirichi muzipu yu. Musumba, oyo mwami. Nanyambako nakwatira ku essente ezindeeta ku kyeyo ne mugamba ngenda kukola bwe bankomye tugenda kubeera ffembi ne maama ono gwe nali mbeera nayo ono yankuuma nga ndi mbuto zange ezo bbiri naye nankwatirako bambi omukyalo oyo yanjagala nnyo naye nga ekinjagaza ndi mulungi mwesigwa mukolera amazima ate ndi mukozi bwetyo Omusajja ono omufumbo yakwa ssente z'ekyeyo nampaako naye naye muzeeyi naye nampaako nze yanzala naye namukubirako naye nampaako bwetyo ne ngenda musumba naye nga sinaba kugenda nagendako mu basambiza okwebuuza lwaki nze buli musajja ayagala okumpasa afuna kisifu ne ntuukayo omusamizi mu lugendo olwo nanno ojja ddukwatako olunaku lw'olijja ng'olina empeta kubanga lweka lujja kunyuma Wede musumba ninye nyonye yange ntuse muwarabu. Nange nekuba nakuba na bayi ino natuwe nekudesa nengamba ho mponye. Ange nekwe sente nso. Nyonye ijiri njira wa? Njiri njira Uganda. Uganda wane wafe. Iye. Okumache sikoni mwejo chari chine mesa. Kwe nakugamba chi. Kwe nalinga atambula andwala. Katinetuka watunga. Nechitegera antivine. Ebye chikate vinzikiriza. Kutambula iwa vya garambi ili waka. Awe natuka nalingenda musi esoka umani musumba. Ni nyonye esoka nevankwa tila kuchisawi. Eji jikole mwenene. Nga mkama nehenzo vana bachi. Nevanziza. Nenkuma olengama nedda muri manja kwe yongira yona tengende. Nenziramo nengoba katoku gende Saudi Arabia. Nesaba mukama simanyi nyo kusaba nenga simanyi nyo deep na kutambulira koche ku mateeka ga Katonda nenga kusaba nsaba nate mukama wakisawulira nenga mukama nzikiriza ku mulundu guno gokangende we nagenda ngenda kuyamba abantu abanyambi nga mukyalo oyo bambi yakola nnyo okusinga ate abazadde abanzaala Nenga manina kumuyamba ko nene ya mowe ya mowe maso ga mukama wetyo netuka era netukizo owe ya mowe bwange kati we natuka wetu musumba e Saudi kati wetuli musumba mu nyumba nchiyumba iye musumba nene nagende nene tisa ngamba siri agala ko kuba bali watu gama tuyagala ku mwami woyo bakutabusi Ejo jo nene nanga chiri mu bongo sikacho naje sira sawudi nene siba musumba nene nga makastars ebyange bien kolambi we video kwematiza kwange we kuli neno ebene sabgenda mu no problem nisigalanga ne matiza mu nyumba yange kati ne wabawo musumba te cha nyambala nga nakatuka ne ngapoye dogo zirimu ngamba ne kati gogena kola sente zino emyaka gipoise ku gwambo yagala kusoma tokyasobola kusoma kati funa omwami ogenda kuba kushye ku nungo ofunya omwami ero loko yokusoma ali asigala mu asigala mu musumba ne runo osoma kati njenja kusoma mu musumba Kozi tuli kubasome. Ngedobozi bwetu weringamba. Kati ngo manye netukeri, nefuna simu ya smart, nehetani ko genda ku Facebook, kata ate kiri kinyama de kingami, oyino kufuna omusajja. Wofunye wo walungi ko. Nafuna mu nyumba efana ne. Natuka mu nyumba yali nungi. Tiaina mu bizibu. Nyanga umanyi myeze gisoke ejo. Ejesa to ejo. Baba kudaga obulungi boka.
wawa kula gobulu njifu kani ya kasaji guwaku wawa manyi tocha asobola kuda yu ku office asete wewe ugenye we Saudi wewe ugenye we kucheyo miezi satu kubanga uwanyi mwale miezi satu ungajiwe deko company ebatisha asobola mubanja sente ni yu vange miezi satu tejina ba kugwaku no ya garaba kuchose company yaba ina kuwa disasindi kati baso kani yaba kukweka miezi sato yaba kula go kwa agara msuma banda go kwa agara nenda ambula moto kani nkubira abe wakani magamba ho mchanyo yefuta nero inani elero nwe nga buruna kututa ambula moto nina duka wandu nene tamwa kati wa miezi sato jiwedeko jio kwe matiza wa ichiri musuma neche ya nechijia nchinga ama mahi ni ya wa nduwa suboro kwe funira kugundi ku online ngena mungu singozi ya wabano unya singwa nisachingi musuma nintabala simo ninyingira mgroup seza singwa nisachingi jeziri yeyo jeziri musuma ku online hey. Mm. Ziyo mwebi yumba ezo nesinzo kutomeza hawa na we mwe yumba singa nisachingi ya musuma tulinga kwa gena mleso ni endala ne nyingira group sezo musumba ne ufuna yobula ne nganze nonya muzungu mpundu kabusaka la vantami ya nonya muzungu ne nyingira ne soka ne ufuna kwa wabafere ne nga chike chintu chinga mbo ila kufuna mwami ne nganda ne sachinga ne nonya koka atenda lezirye ne yugana zaba nonya ne ngamba kangende kwao zaba nonya kuno kwa kwafe Uganda nensi sachinga ngabagala sente musumba oyagala kwera ganti nzi nana nabwente nonya katonda wa Ibrahim Isaka ni kiye kinanchi chinyambande mu ndamuze musumba na wuliranga waliwe chinyambande nenga sisuba ku resistinga kulange ne nkubya ne mukwano gwango omwe ne mugamba nayo chimanyi nine ekintu ekinyambande na yesi cha bulijjo kubanga sila anga kifana na chitia mviro wozo chini mviro wozo chini mviro wozo chini noku kubanga nuzi neno nyeza noku eno nyeza noku funo umami mbwe kuchie yungani no umami agenu wenge noku fumiro gana na ye kachia nyambara msumba mana anga tukenda kuma ho mkasera kana anga jamaso buli umai na vya itamu atene hili ya dove ni atibio vitala wabwe strinzo kwa tuwa kabibu lidevi mu msanga wa mwabi mani bulu unji naye katukomeyo mukwano gwange katonda agena kubanga akutaasa yonna gyoli oboli ku kyeyo oboli mu biyumba oboli ludda wa yonna katonda mwesigwa tukomawo tuba.